Lwaki mulaba mangu abantu abasonga mu ntebe y'eggwanga mu ggwanga eriri democratic ne mubawa nnyo obudde ne time ne resources ne mwerabira munnayuganda tujja bagamba ani ushapiki kuba mwenna muli babbi. Welcome to Yaya Extra Residence, where it's a new home far from home. We offer a lot of services, local food such as luwambo, juice, and meat grill. We also contain a well-accommodated bar that will serve you the best drinks you would desire to take. We are located in Kisasi along Kulambairo Ring Road in Kampala, Uganda. For orders and deliveries, call 0393-228-427/0701-120-000. Email us, yayaextra@gmail.com. Most welcome once again, Daniel Znabong Tatia, the Prince of Journalism, the man from the mineral rich Busoga, Nenepano Ngavuli Joe. Stanley Ndugu Ndaula, the investigator as usual, the gun that fire, not the one for hire, signs of where upon Ngavuli Joe, Tubagala Nyo, Echo Muchimani, Rom Saja Imbori, Banaga, Tubagala Ngawa Bedi Nyo. Tubagala nnyo mwebale nnyo okutubeereramu ku subscribing, sharing, liking ate n'okuvendinga. Njagala okwebaza abamu ku mmwe abakitutte a little higher nga n'akalango ka Yaya mukajjamu ko mubuni mu show. Ate ne mukongeza ne muka postinga awalala nkalabya abantu ab'enjawulo yagala okubeebaza ennyo. In particular, nzijukira ndoza yabadde muganda nga ebbangira tweyanziza nnyo mwebale nnyo bannaye. That no kitulaga nti no nti we are here as a family, as a team, si kubaletya buletezi mawulire netambulamu. We need that kind of co-ownership. Olwo n'abantu bangi abajja n'angamba Stanley kino tetukyetaaga kino tukyali badde okitegeera ng'omulala nti omuntu akuwabula si lwakuba nti talina walala gy'asobola kufuna information gyetuwa wano naye yayagala gijja wano era ayagala tutereeze. So twagala okubeebaza ate n'okubeetondera abo betutatera kusanyusa. Tumanye nti no nti ekiseera si buli kaseera nti buli kintu kiri okay. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are. Tusaasira mwenna abalina ebizibu bye muyiseemu ate bye mutuukako ate nammwe abalina obuwanguzi tubeewalizaako Mukama, mubukwate bulungi, mubukozese bulungi, sinakindi muyambe n'abalala okutuuka we mutuuse. N'obugambo obwo sanyusa okubeerako nammwe. Bigenda bitya? Simibi. Yes, nange kyasanyu nnyo okuba nti wendi olunaku olwaleero tuli balamu bulungi, tewali gwe tugaye nti agundi alimu obukosefu, so kiba kirungi ddala. Kasoosa mu filosofa geemanya nga bulijjo tubeebaza mwenna abatuwagala ku mukutu guno, abakomentinga, abatuwabula n'abakola emirimu egy'enjawulo gyonna n'okusheyalinga abamu n'amasimu mutukubira oba oli eyo nti wayogedde ku investigator nabo tubeebaza. So mwongerere ddala awo bondi eyeebeerewo esukkira ddala ate ku kiri wano. So mwewa nnyo okuba nti mubeera naffe. Owa, nangi nyabagamba nti mwebala okusigala nga mufollowing the Investigator TV. Lugendo kyalubadde lwangu naye so far tulutambuzza. Wano we tuli tuliwo lwakuba mmwe abali eyo abantu b'enjawulo abagenda nagamba kabi kyalina Investigator TV ndabe ki kyetuwadde olwaleero. Pulogulaamu yaffe olwaleero mu midweek media medley tujja kwogera ku nsonga nnyingi ez'enjawulo okugeza this month on 22nd July, NUP over National Unity Platform. So this month, NUP will be celebrating 4 years
olugendo lwabwe olw'okwashalinga in a new government, a new era of politics and leadership. But now, Vayo, we shall talk about the proposed March Parliament. Police ya Gambi, kuli alimu kugeza ako okwenye gira mchintu chino. Iti police, tena wako munduro kusa, kumarchinga from wherever they want to march from. On Tuesday, July 23rd, this year. So ni wagamba mwewale ebikolwa ngeri. Until, gamazo kufunachi, olukusa okukola ekyo kye mwagala okukola. In other news, human trafficking nsonga nkulu nnyo wano mu Uganda. According to a new report released by Coordination Office for Prevention of Trafficking in Persons in the Ministry of Internal Affairs, indicates that at least 142 Ugandans are trafficked every month. That translates into 1,698 persons every year, at least that you know, as per last year. Baganda baffe, our neighbors in Rwanda, Napole Gulava, CVM Kulonda, everybody Gamba and Chief President Paul Kagame, so far, the results, the Bakavala, Yakawangula, every tundu, Chenda Mumenda point, Obugwa Mau. That means that he almost didn't have opposition, or he almost didn't have those they are contesting Zenabo. In managing natural disasters, government is scheduled to get shillings 7 billion. For early warning system. Chino, chukwata kuba nafwe ababera mu sozi, mu bitundu nga in the Elgon region, in Renzori region, those areas are very prone to floods and landslide. At least bagala ekintu nga kinatera okubeera wabeerewo early warnings to the population that are there, basobola okuvaawo nti eggwanga libeere safe nga terikyafiirwa bantu baalyo mu ngeri ya landslides n'ebintu ebigwa mu kkowe ebyo. Ku makya olwaleero ntambuddeko mbeera kosikeŋŋenze ku sayidi z'ekiraawo, naye bannaffe ab'ekira ndowooza banafuna ku ssani okuva mu makubo amabi, okuva mu nfuufu ti oyo yenna ali ku TV eno ng'andaba kubanga atulaba atera okukolesaako ku kkube oba yali alikozesezaako, amanyi what it is okuvugira ku kkube eryo oba okutambulira ku makubo agaba naffe abo mu kiraa munisipaliti. Lwaleero bafunye ku ssanyu ne balonchinga project egenda okuridinga the municipality of Dusty Roads. Nooza kya ssanyu nduku okubantu bannaffe abo kubaliokubaabagayitamu. So kijja kuba kya buvunaanyizibwa buli omu, omulimu gwaweereddwa agukole bulungi. Ejja kukolebwa n'abachina, Chinese contractor, it's called Chico, CICO, be bagenda okukola amakubo ago. Bo batumatiza nti for the last 30 years they have been on Africa, they have been in Uganda, bajja kukola omulimu omulundi. First of all, tujja kutandika with no kulukasozi. They intend to celebrate their 4 years of existence. Okay. But between us here, tumanyi nti Nuupu tetandise only 4 years. Erina gye yava yalimu abakulu nga ba Paul Kagombe, Simba Kibalama, yes, babadde mu ntalo mpooti genda mu constitution, mu electoral commission kukyusa constitution, that's kugazettinga constitution nebya. Sawa ya leero they are going to celebrate 4 years of existence. Bagenda kucelebratinga Nuupu eno National Unity Platform oba eri eyaliko
because we are going to have to celebrate the year. It is not part of their wound. Boba Jandos and ideologies is up, I don't know. Many of us are celebrating what you are going to be. Okay, so many celebration, what the bagenda zikola batia, what the bagenda chogera kubogesi, what the bagenda mikolo jigen kubera wo. Bagenda mikolo bali basabye gundo. Kololo independence grounds. Yes, bagala bagikolera. Okay. Yeah, one. Nja kubeba sa, olokuba ntino basobodde okumala ko kye tuyita mortality, infant mortality. Mu byo bufuzi. The political parties ezimu zitekebwawo omwaka ne start celebrating an a birthday nga si kyaliwo naye bagezezaako nga weebali wawula ku ky'okuselebureetinga ng'oggyeeko ekyo simanyi bwabadde bagenda kikola naye nze nali badde nga nti nga party empya singa mbadde nga nze ku ideas ani nali badde nsuubira nti baalitaddewo k'enjawulo ku ngeri gye baselebureetinga mu batya tulabye NRM bwe lwetuuka 2006 ne batutwale Namutumba ne balutwale wawe baawamba naye nga ne womaliriza ogenda okunoonya enkeera nti wano waabaddewo abaselebureeting ojja kulabawo obufeera olabewo bintu bya mmere gye baalidde olabewo ebyo nga n'alijja tajja kumanya nti baaselebureetinga na n'alisuubidde nti obufeera obw'emmere obwo obwabagonyifu waliwo obubeera obwebateekamu emmere newabeerawo n'obwabagwenyufu byonna ebyo tebibulamu era naye nga mbadde njogera ku bwa mmere kuba emmere bajja saavinga olumu ne bagirwaniramu n'ewalala ogenda okumaliza nga tolina ky'osobola kulabawokko kino kitubeere ekyokulabirako ogendako wano ku muliraano abantu abamu bwe bataagala njogere nnyo e Rwanda bwe baba baselebureetinga olumu emyaka bukyanga genocide babeerako ne landmarks ne baggulawo memoriyo oba ekijjukizo ne bateekawo internal flame ne bateekawo byebisangibwa mawanga amalala gonna buli memo nga n'omuntu alijja nti we twali tujaguza emyaka 2 bukyanga genocide yagwa baazimbawo ekijjukizo kiri abalambuzi ne bajja abaki ne bajja ew'okwekuselebureetinga okulimu amakulu woddako wano South Sudan tubajerega nnyo naye balina ekyenjawulo wabadde ndowooza ennaku z'omwezi haduba 12 omwezi guno gwennyini ndowooza wiiki ng'eweddawo ka babadde baselebureetinga bukyanga bafuna independence 2011 naye Salva Kiir mu kuselebureetinga baguddewo nakulaga Bank of Sudan ekyo gye bazimbye ekizimbe ekirabika obulungi nja kusalawo ekiba possible bajja kibateera mu ko balabe ekintu kye baataddewo wali ekizimbe kyabadde kirungi nnyo kya Bank of Sudan wekigeraganya n'eyaffe wano sijja kwongerezaako banaayawulawokko so bamaakinga anniversary kaakati kye ŋŋamba nti parties ezijja okuteekawo enjawulo ku NRM suubira mukole ekyawukana ku NRM Yesu yajja n'agamba nti ajjawo endagaano enkadde ateekawo endagaano empya eyiye ng'eyawukanako ku eno endagaano enkadde egamba ki endagaano ya Moses jjamu eriiso bakuggyemu eriiso Yesu yagamba kisa bakuba oluyi teekawo olulala eyo njawulo nnene nnyo kundagano ya Yesu n'enkadde y'Abayudaaya so kaka ekyensuubira nuupu mu kuselebureetinga baali taddewo ekyenjawulo ekyawukanako ku NRM mu kuselebureetinga emyaka 40 baali baddeko ne kirandimaaka ekirabika gaali badde magezi naye bwe muba temugaagadde naye mbawadde references nti nze kye nalisuubidde office baagigulawo dda mu butongole office baagigulawo dda yes ekyo achievement eryawo kye nayisuubidde nti nobuli baalize bongerangako nga parties ezijja ziteekawo ki enjawulo okusinga ku NRM celebration yali badde mu ki amakulu then ekirala nti nope tulabye nti waliwo achievements batuuseeko tusobola kukyegaana basobodde okuba nti no bataddewo headquarters basobodde okusigala mu byobufuzi naye n'alisuubidde nti emyaka 40 gino ng'ebula gumutudde kumpi mu kulonda baali badde badda ku kye bayita mid-term resolution tutunuulireko ebigaanyi tubisolovinze tutya okuva wano okudda ku siteepu eddako kubanga mu bigaanyi mwe muli constitutional crisis ntino kibalama bagamba mwa hijackinga constitution mukoze biki ebintu ebyo n'alisuubidde nti bye byali badde ku resolution ti omwaka guno
ogwoko nagwe tumazeeko tutandikira ku kikuluno tuteese ekintu kya constitution kitya intensive bargaining negotiation reconciliation byonna mubikozese n'abantu bali mubeere nga mutereeza ekibiina abazi we mutakikozese mugenda kusigala nga mulinamu enkovu ezijja okuba mpaka okubalondoola kubanga ekintu kyonna buli ku ntandikwa ekigaana okubeera formu ly obulungi ne kitatereera in the end ojja kusanga kizadde ebizibu ebirala bingi nnyo tubirabyeko kaakati nti ojja kwesangamu bakokuluma ate kagombe musibe bano bye baalinamu omukono bano bye baakola ki ekyo kiba kizi deni ekirala kyekyokuba nti no pate eremeddwa okuliteyininga abantu abamu be babeera nabo bannange mu reality abantu abamu be mwatandika nabo baba beetaaga okuwa respect however much nti abamu ate olumu baba beetaaga okugibwawo naye kisinzira ku kifuga kyekola ekyo nti tulaba mu Russia waliwo engombe egamba mu byofuzi it's the mentality of a revolution to always never its own son revolution ziri abaana baazo neweesanga nti nomwatandika revolution n'abantu ate ne mwetuuka olumu nga temukyali mwenna ne mwawukana nabo abamu batera okubatta bakiyita paging bakikozesanga nnyo mawanga eno ege Russia so bibeerawo naye mu situation ng'eno eya party abantu bano mubeetaaga olumu temujja kukola paging nti mubejjeko wabula mujja kudisagulayinga nabo mwawukane naye mubeetaaga emirundi ekimu si bonna nti baakwejjako ndaba wano Yesu bwe yafa no okay ng'amaze okufa agenze mu ggulu Yuda naye afudde baali balina okuzaawo 12 tebaawagaapu kusigazaawo kibangiriza ekyo era baagamba tuddeyo tunoonye ku be twatandika nabo eyoludaani ne baddayo ne balonda Matiya so omuntu gwe mwatandika naye abeera mukulu n'ekyo mu situation eno nga baani baabeegattako bampuuga basegona babegasseeko mutambuza ekintu muba mwetaaga okulaba nti mufuna engeri gye muliteyininga abantu munoonye mekanizimu esobola obayamba okubaliteyininga si buli omuntu ajja kuba waakugoba lwaki nti musobola okubejjako ennyo ndaba omusajja Sokurati yali mugezi naye bagamba gye yakuma okubeera omugezi ate yeekuliyeetingira abalaba abaamuviirako okufa kwe so musobola okuba abalungi ne mwagalibwa ennyo ate ne mwekuliyeetingira abalabe mwe bennyini n'olwekyo emyaka ena kino baali badde batunamu ne balaba ebizibu ebibayigganyisa ennyo ng'okusingira ddala ng'ogyeko ekya gavumenti ekyo tekijja kwewalika kubabo bagamba ebayigganyisa nnyo ate era nayo nga tejja kubaleka mukolere mu mbeera bw'etyo ate nga n'okuyigganya si kw'ojja okunnyonnyola ennyo nti kutulemesa okukola emirimu gyaffe nga bwe bakunnyonnyola ekyo si kizibu ky'amaanyi wabula ekizibu kirimu nuupu intanale muyina okunoonya mekanizimu esobola okuba nti muliteyininga omulimu gwa political party kwongerako bammemba ate nga muziyiza chansi y'okubafiirwa buli lwe mufiirwa abantu abo abalina omutima gwe mwatandika nabo ekibiina si kyangu nnyo ate okuba nti bazibwawo so yebadde nekyaliwo nnyo ku party ya Nuupu naye nga tubeebaza baserebureetinge naye muserebureetinge nga muteekawo enjawulo muleme kufaanana eni aremu Ndugu osoma statement wano kuva ku secretariat ya Nuupu gamba the journey so far has been marked by so many challenges, trials and tribulations. However, we have also reached various milestones in the pursuit of our cardinal objective of ushering in a new Uganda. Tukimanyi ddala nti Nuupu ground okulonda kuno kuwedde ya sweeping almost everything in Busoga here in the central kugata ne Masaka kangambe Buganda naye sawa ya lero that togamba Bugambi Buganda biga kitupu Buganda ya sweeping yes sawa ya lero that victory eringa a losing grip kuluka sonzi ayogedde ku nsonga y'okulemererwa reconciling between the warring parties kyali badde prudent enough for them to celebrate with the internal rifts ekikola omusajja wekikola omusajja ow'amaanyi siwe w'abayimiridde mu kaseera n'ebyabayisemu okuyimirirawo w'abayimiridde
Itegera. So kirungi ndino nti they appreciate nti wabaddewo emiziziko, wabaddewo ensiitaano nyingi. Itegera. Naye kati engeri gye babiyiseemu ebyo bye boogerako, entalo ze balwanye, ebisiritiko bye bayiseemu, bye bijjo tulaga wa we bayimiridde mu kalulu akakola ki? Akaddako. Ekyo ky'ogamba nti they are losing grip, kisinzira wa w'oyimiridde ng'olengera. Okitegeera. Kuba kati bali bundi bujo. Are those people coming just to see Bob Wine just because they lack what to do, or they come for the love of the party? Kati awo amaanyi gaabwe n'obuwanguzi bwabwe mubye bayiseemu tujja bbulawo we banaaba bayimiridde mu kalulu akakola ki? Naye ng'okuserebuletinga kikulu nnyo, kikulu nnyo kubanga okujjako okwongera mu kali Mr. Kasozi kyagamba nti baali baddewo ne milestone. Kiri ky'ogamba nze yaya yatandika nga ki as a partnership. Okitegeera. Waliwo omuntu omulala eyali akola, nze nengula shares nenyingiramu netukola. Okitegeera. So when I'm celebrating yaya, nselebulating nga yaya yeetongodde. Okitegeera. Nga biri ebyemyaka gy'emabega birimu munnange simanyi yebyakibingana ki. Okitegeera. Naye olw'okuba nti lwali lugendo lunene nnyo okufuuka yaya eriwo kati, I celebrate only that evolution. So kakati sirowooza nti nabo bagenda kuddawo baselebulating ebyabaakagombe. Automatically baselebulating emyaka ena ejya Nuupu eno eyaabwe gye baakola ki, gye batugamba nti baagula. So I don't think I have any gundi mu kiseera nga kino, kuba bwe tuba twogera wano tugamba nti abalina obuwanguzi bwe batuuseeko tubasanyukirako. So I don't think Nuupu is what is exclusive gundi teri emu kuba tuuse ku buwanguzi. Tubasanyukirako katubasabire bagende mu maaso, naye balowooze nnyo ku ky'obutafaanaganya bino ebibaddewo nga Mr. Kasozi kyagamba. Ekitegeera. Kuba mbadde mbuuza opisi baagigulawo, baagigulawo dda officially, singa kye kintu kye baadde banveiringa. We are unveiling what? Ku lunaku ng'olwo olukulu. So baleme kudda mu kwagala kukola mawulire. Ekololo etumya ekisaawe. Ali bino oba okitegeera. Nalabye abantu abagamba ate oba gwe pulezidenti ate lwaki osaba? Okitegeera. Baleme kuddira myaka gyabwe na kwagala gikolera mu mawulire agali negative. Balina otulaga nti ki? Tino nti bamaanyi balina we batuuse. Okitegeera. Kati we baali badde bafuna n'ekisaawe kitali na kya ggwanga. Kati ase nange naye badde mpropozinga nga we bagenze bundi bujo kyali gweredde bundi bujo. Singa basaba bundi kale ne tukolere ne tugamba nti yes kale it's okay. Kuba ne bundi bujo babaganya okugenda is it ludda wa boma grounds. Ne babalaga wala. Okitegeera. Naye kati kyogaba Nuupu teyina ssente zigula ttaka n'egamba nti nno nti the ground zizaffe 30 kilometers away from Kampala nti naffe bwe tuba obote yalina ebusenyi. Museveni ndowooza yeesibye ekkololo talina nnyo waali nkolega ekyo. Okitegeera. So bagezeeko okwewala achievements zaabwe ate oziteeka mu bano bagundi let them ignore what ebyasimanyi gavumenti twagala otukolere bino. Bategeeze butegeeza police we are going to celebrate our anniversary. Okitegeera. Ekifo kye tutegese kye kino, twasasudde n'emisolo. Okitegeera. Something like that. Kale Nuupu nga tuvuddeyo, waliwo a proposed match parliament by the Ugandans. Tukiwulira naye tetunnamanya ani mukulembeze ani organizer, but oluvuvumu we luli. Naye kusinziira ku poliisi olunaku lw'eggulo yakoze statement negamba Uganda police is reliably informed of ongoing mobilization efforts on social media calling for people to march parliament.
unidentified organizers have calculated placards, urging people to gather on all Kampala streets on Tuesday, July 23rd. That is the weekend, Jaulokubiri. But the time of commencement and organizational details are unclear. Given the lack of transparency and the potential for disorder, the police strongly warn against proceeding with this march. Nachogera kodda wano ne magamba tinagwe nagamba nti bajja mukuba emiko naye nakuze tezinaba kuwera kuwesa naye kakali sijja kusembera tosobya nti ekintu ekisobola okubeera katugeze kale basakisidizeeko ne batambulako butambuse noza nti noza wembeerero wa security sibonaabona nnyo nabali ani yatandika rutu kosigeeruwa iyo tandika wali ajja kubwa emiggo Baba sindike munseddako atifu galingo bulamu butambula lwaki nti tosobola kudawo excitement kubange Kenya bakoze bati then nafe tukole bati kakai tutambula okwocha parliament nsonga ki gyokunganyiza aka abantu awatadde mu nsonga ki tetujja kolera ku impulse obadde okwata wano nti kakati tudde tuti nsonga ki gye bawadde egenda okutambusa Kenya wabadde n'ensonga saabo. Sirabye mu nsonga ninze mpuliriza. Mpulira ensonga gye batuwa kiki. Tugenda kujjayo babbi. Mawanga amalaba amachinga mu machines paka ku parliament ababbi ne bavaayo. Singapore bagoba obubbi. Rwanda bagoba obubbi. Batambula genda ku parliament. Nze katika sosi nga nkolera kweyo solution. Omusajja yatomerwa endiga. Nga agenda aganti n'omujje birthday. Ngenda kukuza mazaalibwa ga mwana wange nga nawo ogenda. Nga yatomerwa endiga. Atubuli enti oba nakoze artificial insemination oba ki awo ndi okengoberere. Sisobola goberera bino. Era n'abantu abanagoberera ekyo tukiyita blind multitude. Abantu abangi ne mugoberera ekintu ne butategeera. So kye ng'aba politics waffe yalikuze. Tuva ku politics ali sensational. Politics owa social media. Oli n'ayagala okukozesa social media olw'okukyamuukiriza abantu. Okusobola okukola kubaka akati wano abasinga bonna obirala ku social media babikola tebalinaako na kigendererwa kiri awo kiri important so temumalira bantu biseera temudda nnyo mu kintu kyakusasamaza ggwanga bajja kuba kuba abanagezaako okwetantala ensonga eyo protest demonstration zoba n'ebiki byonna tetujja gamba nti ne mawanga amala biina ka achievement ze baafuna koko naye zirina okubeera ne cause eri genuine. Noolwekyo ebintu bino tuleme kuddamu ebyo bya kisiru tukole strategies endala bwe tuba twagala enkyukakyuka mujje ku mikutu mukozese social media ezo ze mulina mubulire abantu kye balina okukola mubasomese inde rongo bani bajja kubeera n'enkyukakyuka. Constitution ndowoozerwa omuntu eddembe lya peaceful demonstrations. N'ekirala kyendabamu nti tebagala ku preemptinga their message to oba the speaker oba omuntu yenna gwana agenda mafisi kale bagamba mukwata naweya basubire bana abakkiriza subira nti balina ambushing basubire bana abakkiriza police eyina olukusa abantu emirundi mingi bawakanya ekintu kino naye poliisi olw'okuba nti no yeyakwasibwa ogwa maintaining law and order esobola okukozesa deterrence n'ekulemeseza awo ebungeesa balina ekyo bayita indefinite imprisonment basobola okusiba ebbanga eritali ggere Margaret Thatcher yakikozesa yafuganga nakyemalira mu Ireland yagikozesa nnyo indefinite imprisonment ng'omuntu basobola okuva olw'okuba bakusuubiramu ki era yonna poliisi esobola okubikozesa. We wawoli agamba nti abantu balina eddembe lyabwe eddembe mulirina naye eddembe liriko limits kyembagamba baziyita tests for democracy tikaakati wano poliisi wejja okubakubira kyekyakiria and present danger test waliwo obulabu obweyolefu mulumba parliament kola ki mwayogedde intention yamwe yabadde ki motive yamwe yabadde ki tulabyeko ewantu gye balumbye parliament bazikola bati
tulabye ko parliament zebokyeza wano watyanga mugenda kola ekyo. Mm-hmm. So muleme kulooza nti eddembe ly'obuntu mujja kitwala ng'ekintu ekiri absolute. Eddembe ly'obuntu likyekingibwa. Ne wogenda n'osoma ku tests mu America baazongerako olwabiki bye baanyitangamu. Nti omuntu olina eddembe okwo naye genda ku foru owogane faya abantu bagugumuka olabe kye bajja okukola. Olina eddembe ly'okwogera. Ne bakiyita bakiyita they good the boy who shout or who shout what fire yawoga no muliro gugwo muho abane bagugumuka nebeli nyabamuvunani so temujja kumaga kosa dembe etyo olokwa abagambye dembe weri mukose dembe mu makubo amatufu wechiwanti mwaga protest musabe bulungi mwogere intention yamwe balabo bayetagisa kutambula paka ku parliament oba waliwe genda nje kusobola okwa dressing ekizibu ekyo. Mm-hmm. Na ye bino byonna ebikolebwa excitement yaffe ye immaturity gye tulina mu politikisi okwawukanako n'amawanga amalala. Bwe mulimu kukyogerera abalabe batambula bagamba bagenda okwokya parliament mulooze nti nobwo bwe muli mu kupulaningira ebyo basirise tebawulira. Eyo danger nnene nnyo. Tutera okubeera ku set one. Mutogere nyo ku politics, poor government systems, poor service delivery, corruption and bribery, byonna nga bifumbekedde wano mu ggwanga lyaffe. Yes, twakirabye Abakenya babadde ne clear motives. Bannayuganda nga polisi bayogedde tebalina clear motives ku march eno. Leera, wayogeddeko wano ku nsonga ya Geno Kahinda otakuti kagamba ba the youth. Raise up yesterday. Kino tekiri nga aba youth okwagala okugoberera ebigambo byabo okulembeza ab'enjawulo okubeera nti ndowooza kekadde munayugandawebakugamba nti no nti kakati munaffe engeri gy'omaze okusoma twetaaga ozaali ekitegeera nga tonafuna mukazi gogenda owamba bwawambe gogenda kurepinga ogenda orepinga kuba bakusabye abaana. Ntegere. Message tujifune. Ntegereka. Nitwetegeke. Penna, olwo mukuru yanebaziza nti naku zino ndi mukambwe. Naye kuyamba situkigenderera kijja buzi. Bone Bible evumirira obukambwe. Naye kijja buzi. Penna tulina obusungu ku bantu bano. Ntegere. Naye tebunnawera bulungi kusobola tukozesa mmwe kye mwagala okukola. That excitement is stupidity. Ojja kutisa abaana b'abanno. Okitegeera. Mwano mu Uganda kati bw'otunuulira e Kenya. For instance, nti mwali mu kiplaninze even before Kenya. But because of what happened in Kenya, you can put a halt on it. N'ogamba nti aha, katukole ki? Katukirinde. Ni bana Uganda obubuyabuya bwaffe mbolokuba eri kyakoze munaona nekigenda kukola. No. Abantu ba Gen Z okitegeera baamala ebbanga nga beetegeka baamala ebbanga obusungu ne babuwa ebbanga okukola ki bw'otunuulira mu nsaasira abasiraamu n'abalokole nze nalabako nga basogola omwenge okitegeera omwenge gubeera mubisi mu kusooka ngera ogunywa mubisi era ng'ogunywa n'abalebulani n'abalokole bagunywa omubisi naye bwe gulwalwawo nemugufamentinga gutandika n'oteekako omuwemba n'obaako by'oteekako n'oguleka awo gwabeerangaawo nga bw'olaba soda ono enkeera bw'oddayo nga gutandise okunyiiga okitegeera gutandise okuleeta ekyovu okitaba after about a few days kyajjukira nnaku mmeka ogusangira ddala nga gukola ki negunyiigira ddala kati nga woogunywera otamiira ate nkatu awo guba guyiseeko n'otagunywera mu kaseera ako. So kati waliwo awo nga bw'ogunywa otamimba gunyiiza ekimala tegera mu mubisi guvuddeyo kakati ne bagamba naye tugu distilling ne bajjamu bino ebitali bika obakitegera ne gubaamu walagi ne walagi n'abeeramu emmandule pyuwa n'abeeramu neerejula ekitegeera kakati gundi
Gen Z ye Kenya mandule mumuchi ali mubisi guli ogutatamiza nakutamiza nabalokole gibanyera round tena wa favorable kokola emunna exactly nebunyo kidomola kiramba Gen Z ye Kenya bazenga bayina ebintu jukire bibagatta bingi obusungu bwabwe bufokasinze ku buyina focus komoniko bote baagala mbo simanyi twagala kusindika mbaka wafe simanyi twagala na igundi agenda aliyeko simanyi twagala obote tegera no well, then they are talking of the price of the bread obote tegera cost yo kola sukuma wiki tegera kika byonanga bibakwatako kati musajja naaleete teeka era Gen Z yalite omujjukira nabagamba nembagamba nti gundi ono afuuse nnyo populist Ruto ngakola wikire gundi nakati ekyo aliko baida wikire press gundi eyo okitegeera kati munnamawulire lumu yamubuuza ku bino byomusolo ndoza bagenda we mu White House namugana naye kati eyo gundi bwetayita financial bill naseka ngatakisuubirira that is why I'm my president bwibagana I can sign it into a law nina obuyinza obukikola ki nga tabalekedde kyakukola ki kyakusalawo yagamba nze president ekitegeere sina tax ngaayogera agira mbu that is not even tax it is like you pay gundi bakusalako sente za NSSF na kino kyetugezaako okukola najolonga ekintu ekigenda okuaffecting ebbeeyi y'omugaati ekintu ekigenda okuaffecting ebbeeyi ya basic needs z'omuna Kenya z'omuvubuka kati mutubba emirimu mumujegabira okitegere naffe wetubadde tusigalizaako nawo mukuttewo ate neweewaana n'ogamba nooseka n'okuseka n'ogamba nga kisoboka kitya oba paalamenti ekiyisiza oba kiki nayikane that is why I'm the president I can make it a law ntegereka awo abavubuka yayita balekedde kyakukola ki kyakusalawo nina mukyali wano mwoza mbu batugobaganya baganya ogenda ku boma ground zine bagamba genda ku Catholic whatever playground wali ntegereka iyo demokrasi kasozi gwabeera abagamba bulitegeera akujjako gondi akujjako enkeje nakuwa mukene kati gwegubeerayo mumukene akawa nga bamu bagamba nti no fenno gwe tusiibira otegeera kati pulezidenti wano wakyakola ki pulezidenti Museveni wakyabafugira nti gweoba oteesa kgenda muki nga ne bano bennyini abali mu meetingi balaba byoteesa bigenda baleeterawo obuvuyo kakati gye intelligence eyo ne bagiweereza ewaddamulira ku poliisi okitegeera kadamu yanaadivaizi nga nabagamba abo temubakkiriza abusensit tetuwunyiriza waliwo ekiki ekizibu kubanga mwenda temwina bibagatta nammwe kennyini abatudde abakiteesa mmwe mulimu abatakola ki abatakkiriziganya nakyo so tuleme kubugumirira for instance ne bagamba wano bulijjo nabagamba twesonyiwe president Museveni na I think we have talked and we can still talk ekitegeera bwe twali tutondawo investigator emyaka 10 egiyise twalina ebigendererwa ebyokulwanyisa obulyaki ebyokulwanyisa efugabbi ebyokulwanyisa obubbi okitegeere emyaka 10 tetunasuula nkasi buli lwenagenda ku investigator story egyojja okusangayo ojja kusanga mu bbiri eziwaana omuntu yenna ate nga naye ali worse being what kuwaanibwa naye most of them are checking okitegeere emyaka 10 tetunnaggwamu maanyi tuzze wano tutandisa investigator tv still tuli ku ekyo mindset change bane mukyuse endowooza zammwe pulezidenti ajja kukaddiwa pulezidenti akaddiwa alinga ki bayibuli egamba nti omuntu azaalibwa omukazi abamulamu ekiseera kitono awotoka akola ki akala alinga omuddo ye pulezidenti ne uganda let us first focus on uganda tegere ensi uganda baani abo betuwa emirimu ba PPS bani manyi ba PS baani abo ba minister aba batubye can't we
Tenagami ntino ntulia kuja kenkeje na kuwa mkene. Yes, atulemeseza mumbira yona na ye koti weli. We can accuse these people. Abodo, na senso nye kubali, na azijeo kesi. Na hivu azijeo tazigaya, tazikuma komoliro, zibe ilau. Narekamba noko ugira kwa uogezi na shushina chechichusa. Katuwa uteditoli yes. Kikumuafuta agayu noko. Bagamba antia a. Bali baleti na mwa gekistwa, olokuwa bachizula, chibachibusa nti nosiba bikakati. Na hati, badbi. Ya, mchefugani tibaba chubate gedenti ya nabuo gira jebali tuba kubwa umuliro, katuma kuna narration yendala. So, tetuna tu kakulevo, enyiga, okwega, tatuna baga manajira, na tuwano uzi wetu ina, tatuna bunene, tetuna lulimi. Otegele, we cannot communicate. Ndiyo katonda yenyini bageza kwa mukolati. Humudifying. Nibambuka nga bambuka. Nibazimba babel. Navigatinga confused. Nagana iwa nungenda bakolati. Teata wana. Ngoli wa gamba. Kasuke tafari inga kasuka. Atendo kwa. Kwa chitiyo. Katonda yaina option. Eyo kusanya wo chiri. Na hiyama ene wono chisanya wo baje kudamu bazimbe. Exactly. Boba uziganya. Haa. Kwele kankole. Katina agamba. Ulewe ya sabanga muna chitiyo. Nga mgambo sawa mwiko. Chite mpeleze tafali hiyo. Kwele ya koyera na wonga la wonga. Mpeleze omusenyo. Katina agamba chichiche tuliko. Chite gira. Na haba chankaranya. Buli omuna akwatachi. Jijie. So. Bentuo gira kuchigambo lulimi. Kintu chikulu nyo. Nga tuche aliwa nungo mtu wacha gama ntino ntikasozi you pronounce gunde chigambo gunde chipronounce inga wobi yunga na yu konsani ya muna Uganda mwene kuchigendo ya mwende kuchili anize kubanga olemedo kogele chigambo choru zungu nga tuche aina ostegira mwema ntegiri kika Biden bamita Biden kato watuka tigugane Biden nga tuche aina abantu abaina embera bwetyo nti you cannot even kugumikiriza munganda wo kukantu akatono atenga nokategeera okategedde so we are not united enough to start such bana abantu be Kenya bade bakola kati otafire ebintu byayogedde bulijja solo byogera so wano bigamba abantu abalala niyo bigambe bana abana. Tiyaba gandhi musituke kati mugene murumbe parliament. Niyaba gandhi kati jesele. Ngata mwini afuna yu batawanya nyo wongo. Mufoka singe. Mufoka singe kununule guangali ya mwe. Ama kuru nchipa genda kujira. Kakati wana agenda mkama wange. Wayoge wa bulungi nyo kugundi ya fe. Na yu badeni na application ya ngejena tutai jindi. Nga mugama nti wanyenda jigo belirofu no murimu. Niyete mwira vila cheni na bagamba. Buli omu haimiride. Mutandiko kuluhoza kuchi. Kati tugeze ntino nti jeno kahindo tafile vya gambi hawa hizi. Stigiri. Bana abantu festivalu wana bana kugenda kubadbira. Stigiri. Kati tugeze singa bachitwala ne bachijao. Mumi yake isa tuwejijio. Stigiri. Neba kola social network ya abwe. Without being simani vichi. Usibi ya kushambo kisa bino. Yei kakati. Before you know miyake satu babi ilaka kade kalamba. Tebaina leader. Tebaina headquarters. Tebaina chichi. Nene ba recruiting amu universities. Kateba songu wa. Niba ni recruiting amu universities. Niba gabana hii. Niba wasiba songu wa fubia mupurichi. Karibu ni bata andika kusivinga. Mumiyake eji. Inja uleva nini. Bagoloka. Nibaga President Museveni, wa President yenana aba ntie twagala ebintu bino wamanga bikolebweko. Oba sicho ninaku z'omwezi bweziti temuba waka. We are going to take over the city. So si bino byakutambula tugenda gira tugenda kola ki ne batandika mpola step by step. Olumune chinchinza n'okutamanyika ne kagwawo kugwibwe kati. Niwesanga abantu bonna bazukukidde kumu. Nebera po nyera mmanto abategeera kyali badde kirungi ne mubategeeza nti mukole ku nsonga zino amanga mu mwezi gumu obane mubanga mwafudde mabeganga mubasomesa nti bannange kino na kino obwechi newe mulenga foundation yali so kati wotunulira feche tuliko wano waliwe yali yabingamba era wali omuntu eyaze mugana nga ambassador yangambi na ne mugaa ebyo nanyi byogera byetulimu kola ko we tetugenda kwogera bwogezi nga abantu abamu bakola ki
wabatu gamba. Ni hati stilu, mgenda kutupa pia. Mtakia. Tetugenda kuogira wogizi, wisha act. Ni hati mgenda ila kutukola chi? Kutupa pia. You get it? Let us go step by what? By step. Katino saba abantu abo. Mbukanga gweke nyini. Ngatoi nabu kakapu. Nipo megundi message isije mtu wala kupala menti. Wema mgenda kukuba. Kumenya. Kuocha. Bubatu neka kasa chichimba. Banochiba gambo gendo kola. Please don't leave your home. Mtegirika. Bajaba kuba. Bajaba menyama guru. Ate. Pachewani denamu. Bagambe. We put three criminals out of action. Kubanga na fete tuina cha kusalao. Temutuwe kende cha kusalao. Mwokeza mipira. Mwokeza vizimbe vya abantu. Are you still demonstrators or you are criminals? Mtegele kata. So mwneme kubugu umirida mtu vya chana chitovu. Because somebody else did something. Mufune vibagata, vibakunganya. Ati mufune ne tamu ze mkozi safi wano. Mu red paper. Tuine bintu bitu wa salo. Ntugama ntuno ndi hati. Abantu bagala nyoku emula. Ne bintu tubituma amanya. Kuchitigiri. We brought our own language. Musa ulupuna zisilanga. Nga zibagata. Kuchitigiri. Baluwa bama ninti yezo. Ninti uibuwa. Yugia wata ategeza chini. Mtegirika. Ni mchikoli libanga. Mchitereze. Mwetereze. Mwene metu cha isa reforms zetu agara. Nga muzi sababu bi. Before mabilizi. Mari mabilizi. World War cases. Eza reporting wanga. Mtegirika. Eza kore wanga. Actually. Chesaba gamba. Negondi. Eyo pension scam. Singa gwesa kule yari ajiganye. Oji takinga on. Nali already mazoku settinga gwoni mu court. Nga bagenda ji receivinga private prosecution. Kyo mkisongo njibwe najua grace na baji pikinga muchi. Si baji pikinga mu interest leta ambula. Nali nali mazoku oku settinga ngenda ji filinga privately. Kitegeye. Kakati bino malira bilizi ye najja na bikola kina bifula nti byakuzanya zanya mu. Kitegeye. Twa kwate kube ili byakuzanya zanya mu. Bujinga wa siza na mtu wala mugundi. Bishop akoze wa na mtu wala mugundi. Uwe sigiri. Nyinga ati ya liya ina kesi ya liya reporting za genis kabaka ya li solid. Uwe sigiri. Nyolo kumanti nanti. Obiru wabiliza. Abantu ya wemi sana. Abantu ya batu. Kanole ta pick up nujuza wa kevi tapu. Yes, we know. Ni watu wa wali nsavu. Kakati wa mtu ono ugenda kuleta, chitrela, kwa waleta pika. So kakati, mawirizi mganda, atinja gali na kuzino mumi itinga, by the way, njaku mumi itinga, he can re-asolokolati, because he's the one doing it. So we can asolokuribrandinga, nachusa strategy. Zenjogera nyoku mganda wape mkuru wange, Tamale Mirundi. Ya jianga natugama nti, mula wakati, nabiwandika mkatabo kange, kabikule, genda kupeji wete. Nga indidio msaja ya wandika. Kuchitegele. Simanyo wabuta wabagwayo, natanikuwa kujanga awe mula. Mtegele keka. So katini, gundi, male mabilisi, abamu manyi mugame, mja muno unya. We can rebrand. Netudamu netu ambaza. Private prosecution, shoot bulungi, neterera bulungi, nefuna credibility, nefuna acceptance. Nitugamba gwena banja, Museveni akwagala bwagazi, ne mu mabati walimu. Ngagamba ne wuli abulisi nti mabilizi ya chikulembe demokrati, oli amanyira wonti. Naye kakati oli amabilizi basekana okusika. Tujja bagamba. And we shall pick kwa mwena muli babbi. Wali umuami ya badanga mananga ni gui kukurani sababu bituwa manye tino ti ya yo weba singa wovu unji mungamba no abantu che muta manye chobola nti nalinjo polisi polisi mba woleleza nyo nyai no ntino ti ababi mu government yeno teba wira 20% of the civil servants
Ekitege. Bwe mugamba abajja kuyali abakozi nga mwe bayiri bi. Wadde bakozi baki? Ba gavumenti. Mwe muloza information tujijawe wanga bali bonna balya. Ekitege. Baba mukwabo. Muloza balwanyisa corruption. Kati muganda mwanyi naffe gundi. Agasa atwairo. Eyo information eri deep inside ajijjawo. Ekitegeeza nti nti abo gwe bolooza nti bonna mulekerawo okutwala abantu nti bonna babbya. 20% ababbi abatuufu aba Uganda wano ba gavumenti abali mu gavumenti bw'omugamba nti tugenda kuyaya agamba nti ani agenda mu kafunda ako okitegeere bo batubba ne batwewaanira nako balina ne security bakuuma you get it so we can always get that information use it properly and we go private private prosecution tewali agenda jijjawo ye mukene gwe tulina tujja mugaya mbukawo butya bonna okitegeere gw'otumye enkejjezo ziyayi gigi gye bagira odita jeno nga mubifuniramu eri sente era mubiriira mu nguzi fe tujja genda mu kkooti etali y'abantu okitegeere tukompayininge nti nno nti omwaka oguwedde emisango bwe giti DPP gye yakola ki gye yakasuka ettale era tulifuna omuntu alijja n'agamba nti gavumenti eyange ng'anoonya akalulu ngenda kuzuukusa emisango gy'ababbi kati olyokola abantu bwe batuviira mu mawanga badduke bagende mu exile fe abatabani baffe bagule biikalina bye babadde bazimbye ebibalemeddewo kati one at a go 140 Ugandans are trafficked every month. This has been revealed by the Coordination Office for Prevention of Trafficking in Persons in the Ministry of Internal Affairs. Ekyo kiba kitegeeza nti at least 1,698 people every year baba kukosa okugenda ewuwe. But is this someone's business? How possible is it? Of course it is business. I am not really sure. I want to know. Okay. No, trafficking si wano woka. Wabula ne mawanga agasigadde naddala mawanga agakyakulagana. Kikolebwa nnyo naye abantu bano olumu nze engeri gye ndudde nga nkola ku research z'abantu abo. Sikiriza nnyo mu research zaabwe. Bayinza okwekeza gyeratingamu ennamba. However much kisoboka okwo naye bayinza okwekeza gyeratingamu. Onoogenda okola ku nkomero. Nga bakulaga nti beetaaga bbiriyoni bwensiti okukomya human trafficking. Kyenti amu kyokka. Figa zaabwe simanyi okunoonyeza bakukoze kutya. Bw'omuwanga mwategedde bataddewo baba trafficking batya kitongole ki babayisaawa bakola ki we balipooti eri genuine. Naye abantu abo balinga abeekubira akalango nti mwana muwala ayambala mini n'ayita ku gavubuka wali. So kakati na bano bali mu kweyisa ku gavumenti bajja kumaliriza nga babawadde bbiriyoni musanvu okukomya human trafficking kwebyebibanda kwalibeeramu okwetega singa si kwetega mbadde nsobya abatono okuba genuine bajje bagamba okusinziira ku kunoonyeza kwe twakola ku bonde emalaba tetukola netugenda e Katungulu then netulaba okusinziira ku aviation oba ku kitongole bwekiti ng'ate kiriko ebirabikako ebiri provable twabadde tusobola okutandika okunoonya wawe twasesingira naye nze ekyo nja kukitwalanga hearsay however much nti ekizibu kyo weekiri n'olwekyo minisitule ya internal affairs eyawandiisa ebyo yes ebintu byamwe bikyalaakinga bwe muba nga mwakweddeddawo okunoonyereza okwo nti mu mwaka weebati bwe bagenda mwalibadde mutuwadde abasinga bagenda mu nsi ki kukunoonyeza kwe mwakoze bwe bagenda bakola mirimu ki ye baba kukusa batya kuba wadda mu Europe wali bwongeza ekizibu ekyo nali kimu ekirina ti abantu bangi bagenda abamu bwe muyo abasaba Mediterranean ne bafiira awo omuntu bamukukusa ne bagenda beetikka ku bwato ne bagenda mpaka awo ne basala wali ne bagenda egundi waliwo wa ne Lampedusa yitale ne bagenda awo oba ne basala wali gundi Gibraltar ne bagenda Spain naye nga kitegeerekeka nti abasinga baayita Spain namba bw'eti yayita wano bw'eti ne bw'eti ku reports ze bakuwa wano kyesirabyewo twalibadde tunoonya measures ezisobola okusolvinga ekyo nga tutegedde entandikwa yaakyo
naye tekiri waawo oba buba bunafu bunene. Bungereza balina abantu be basinga abakukusa okuva eno Siriya, Afghanistan babadde entalo. Bajja kulaga nti abamu babakukusiza ne mu bikonteyina, abamu ne babatuusanga n'okufa bafudde. So kakati tusobola okufuna measures ki kuba tulabye engeri gye babatwalamu, ekyo wano tebakitulaze. Noolwekyo nti reports wetubanga tukola ebintu ebiri genuine nga twagala kusolovinga bizibu, twabadde tugezaako okukola ekintu ekitagenda kuba questionable nnyo. Then ku ky'okukukusa ky'obuza business worldwide, business ezibadde ezirige zitunda kwasooka kuba kwa kukusanjaga okuva mu South America, bagireeta mu mawanga ag'enjawulo n'ebitundu eby'enjawulo. Ogwo mulimu guli awo money laundering nakuwa nga mulimu gw'amaanyi. Kati human trafficking ne wotunula international gundi ganga watch organization zezo wa mafia gye mirimu gye basinga okukolera ddala okukusa. Bw'ogende Nigeria waliyo abantu bayita ba Buju mafia, so ba Buju abakibaki be bamu ku basinga okukusa abaana okuva e Kaduna, Maiduguri newa okubatwala amawanga. Amawanga ge basinga obatwalamu bagenda kukola bwa malaya, kukola gundi forced labor n'ebintu ebirala. So kino wajja mu organize kye kisinga bayira wena okukola. Nature organize wajja mu organize kuba byayimu kati abasinga babatwala kubatta nadda amawanga gukati ngojeko kakati ng'amawanga aga Europe agamu bagenda ne betunda ne Japan eyo batu nadda abe Nigeria naye nga eyo nayo yemu kukyeyongeddeko kakati kudiringa mu human organs. Naye bino byonna ekibireeta kiki? Mawanga gano gonna corruption yekyasinze okupromotinga illegal activities nti abasajja abaalinga bakukusa ebiragalalagala baabikukusanga nga babireeta olumuna mu matooke, naye ng'amatooke bagayisa ku myalo wano mu Afirika ne bagenda Benchiamu ne baleeta ebyennyanja birimu biragalalagala. Olw'okuba emyalo gyawo myangu gya kolaputinga bantu ne muyitawo. So olwa corruption ewadde ebintu bino byonna okweyongera mu mawanga gano y'ensonga esingira ddala. Naye bano tebatuwadde nnyo kivudde ku ki? So kyovola nti no baddira ebintu ebirungi nga byali badde biyamba eggwanga bo bennyini ne babyonoona. If not eyawosikoza okunoonyereza okwo bamuwadde ssente n'ajjamu facts, kuba ekyo nakyo bakikola. Bagenda ne banoonyereza nti prevalence ya malaria eri etya, najja n'ogamba ogwo omuwendo gw'otwaleeta gujja kufunisa obuyambi kuva mu ba donors, yongera prevalence rate ebeere waggulu. Kola kino na kino kiteekwa okuba nga kyekyo. So okutwalizaamu amawanga nga gano oba amawanga nga agatiga twalibadde tutandikira wano okunoonyeza ddala obutuufu bw'ekintu ekyo ne solution yasijja okukolebwa. Naye nga ku byonna public corruption oba political corruption yesinza okuleeta embeera eyo ti abantu baffe bangu bakugulirira, abantu baffe bangu bakukozesa, oli n'agenda asuubula abaana n'abalimbalimba twala bakono bye bajja essanyira ndi baba tute kukola nti Malaysia newa n'abajja ebyo byonna. So ekizibu kyowe ekiri naye tulemeddwa okuyamba obulungi eggwanga limanye weewafu obusobi. Internal affairs kyenja okuba n'ennyamu lipooti yaabwe yabadde erakinga bingi. Banandugu, for all the years when we are labor export to countries like the UAE, that's to buy Qatar, ne wala. Sawa ilo luwa bai na gamba anti human trafficking. Chetwali se modern day slavery. Na era chigeze mute chija kuwa kuslavery yoka. Waliwo n'okutwalanga bakututte kukujjako organs togenda kola tyoli sirevu wabula nga bakututte olutuuka ine bakujjamu organs zera kuba organs zitunda amawanga nga gasiriranka go officially gemanga gasinga okutunda amaaso ag'abantu era abantu bangi batunda amaaso gaabwe eriyawo gwaje nabe kitundu ng'abantu bonna abaliyo kumpi abasinga balina ensiga emu bazitunda. So kati demand ya organs weyeyongera entalo ebikyabantu abantu bafiirwa amaaso na bino ebintu bibeera ki profitable. Ebintu kamawanga gano agalina corruption bajja kuba kukusa olw'ebizibu ebyo. I'm very sure someone should be having licenses to do this job undercover. No, that is why it is called human trafficking. It is a criminal matter. It is a crime to
traffic in people. Chengeza ako gamba, techinga anazo kufuna, orukusa, orukufumbe meri. Nenga ate mfumba. Abantu abo, sono nejino otapire ya biyo gedeko. Mishitege. Mchieda wa jaja pe watu walinanga kunjegere. Katife tuwe wala na ukwe wala netufuna na ukutunda, netuwe wayo. Netuwe tuwala. Mishitege. Banga, njaku gama 90% of the people wewa trafficking. It is with their consent. Nizi hata hivi ntumbira wa bulala. Gugulu wachi mbira achi. Wachi uteka uwe mbira. Echaisa abantu wensi ya abwe. Mchitige. Nunga kari. Bwaya wakunzi jamu ogali. Watu kanchese na uwa nzijemu emu. Neba nzije Uganda. Mchitige. That is. Bwaya nga dalababa buli lava. Bwaya geno kujamu gondi. Ninga abantu abasinga obungi ekibaisa trafficking biba abantu abatwala abantu nga tebalina license. License gyoyogera ku ya labor export. Ya Ministry of Gender. Otegere. Naye nayo yennyini tetunagitereza. Olwezo nga abaana bennyini be batwala. Kati for instance gyo nabadde ndaba nga UAE nga bayita abantu banone passport zaabwe. Mwishitegele. Abazi tuwala yunga bagala visa. Ezimu ne visa bazi bawa. Nene batagene. Ni company. Nesigazi. Ezo zapu na license wano. Obazi. Gundi. Affiliated gundi zaabwe. Company. Mba connectingane. Hei. Itaga hapa kozi. Nibakulati. Nga maybe bagala na wo. Maybe biyari bichupuli. Kati passport zaba na Uganda zili yeyo. Mwishitegele, za kori wako za processing, ba wabiza bazi, batazi wa tebaba wa, nye tebaba, abazi tuwala yu, tebazi noni. You get it? And such people, bemwawa license, nemulianga, emba sefumize chilango wechito, nemuta nuonya. Echo nechita, nechigenda. Nemuta nuonya, nti abantu wabe chukumi, wabagambi za abade chukumi, bana Uganda chukumi tugezi. Mwishitegele, Stanley passport ye echali kugundi ani yajitwala yajita mu company omuntu omulaliwa ye Stanley aliwa omuntu omuli ali badda amala okusaza mu passport ugundi license ya bagundi bana abasajja ba traffickers so bwembanga bwentula wano nengamba nti mpulira nyine endowooza ejjako mu 7 nemba sikyogedde nembaako abantu 10 be meeting nembaguze endowooza eyo. You easily get to know. Never wera kumi bukumi kumpi. You easily get to know. Era ne monsiba ne monteka kone bisango sango. Namauli ya kwenye ne kama kama. Bata mina temina bulungi gundi. Temina bulungi evidence ne monteka kwenye bisango sango. Luachi muda ba mangu abantu abasonga mutebe ye gwanga. Gwanga ili democratic. Ne mba wanyo obudde ne time. Ne resources. Ne mwera vira muna Uganda. What makes Uganda is Ugandans. Wacha again. Wacha wantu wacha wensi ya. Wacha mbela na intelligence. Malababa baka wantu wacha wantu lukumi. Mwezi. Baba baka wantu namu ne mbela proud ne mfurumia bi report. Haba ngakati mtu tasibu wako. You get it? Where is tuina polisi gundi meka wano? Border zimeka. Why don't you concentrate there? Ustege. Aba gundi passport se chukumi. Ezitali yuko ba nanyini zo. Ani azitu wala kwemba se. Can you get to know? Yeah. If there is anybody whom you gave us at gundi. Okongeza hapa. Kantu wako kongeza hapa sungu. Elaba jachugumi la wano sungu wevuli. Boba na abagende Sirirang. Abagende Sairandi mewajia yo. Teba haba muli la tuatambula tutie rani ya tutuala. Mwajite muta nikia kufasa. Why don't we see people? Mwajite mga na why don't we see people before in the dock? For trafficking to Uganda. To Uganda are enough. Oli license mchisazemu, mbasibi nubasibi. We can do that. Chukuna tino ntipe, tuge na mumasa au, tuja kuteka ufandi. It's again. Banu benyini ya babantu. Basi ulukuwa hii mtuwale vili vili ya babantu, ulukumi ze sente mmeka. Munga we are going to do what? Mungo mulimu abachirabi yeko, abachitu. Let us expose them.
Tukwate omuntu uyu alina license bagimuwa tuwabire attorney general, tuwabire minister. Wakimanyi wagenda simanyi biki ebyo. Muganda wange ebbala mu tulumusuulemu. Paka lwe tunamanya nti nno nti abantu mu Uganda bwe bakuwa public office. Aidha okola oba ogwa kuba na Uganda. Ndugu ate si public office yokka. Wabula ojja kusangana talina public office, wabula yafuna license naye akolerawo. Ati ani yajimuwa? Bana wabali mu public. Wabula okwendagambako wano. Wolayo olw'okuba nti party your position. Ekyo abantu bayinza obutakiwulira bulungi naye nga evidence zonna obujulizi disituwezi n'amala n'aduulira abantu nga bali eri embeera ebanyiga be bantu abo naye nga tayinza kukwatibwa ku gavumenti batuna butunuzi n'abatwala. Kidandala. Yali asaabinga. Ekitegeero bali bagamba otuyingirira otya abantu mu ggwanga lyaffe mu bukyamu. Naye yatwala abaana bameka, bantu bameka. Wabula olw'ebyobufuzi ambu muleke. Ensi ezifa ku bantu baazo zifaayo. Pulezidenti Museveni naawe kennyini osanyuka ng'olaba abantu batunuulira bazzeemu bungi. We need those people. Show us some love. Mutubbe bulungi. Nye temutufaako, mutubba. Services temuzituwa. Ekitegeere. Batukukusa temufaayo. Obulamu buli threatened. Ebyo bye bya human trafficking in Uganda. Uganda okusinziira ku nature yaayo. I'm talking about the landscape. Tulina ebitundu nga Dodo in that Oregoni region. Tulina ebitundu nga Kasese. Tulina ebitundu nga Kabale. Bannaffe abo bafunye obuzibu bwa natural disasters. People have lost lives. People have lost their dear ones. Olwa landslides ne floods. Sawa ya lero government bagenda kufunayo 7 billion ya zijja okola ku early warning system. Early warning system mwendo nga bwekyali kikoleddwako wawo. Okay, no. Early warning system zikola mawanga gali amalala naye ate zikola ku disaster zimu tezikola nnyo ate nga ku zino however much nawo waliwo ezaawo ti amawanga ago ga America olaza bayita International Space Station awo bye muyita ebizungu ebyetoola mu bbanga satellites ze zikola omulimu ogwo. Basa esimu basita gundi geostationary space gundi stationies. Nga siri wali zisobola okulengera nti nno tsunami wuuli. Ne sirengera nti ayongera kwetoloola atuuse ku bakiyita sustained speed to 70 kilometers per hour. Then ne detectinga ne forecasting nti guva wali gujja kuyita wana abaawo wali bonna basengulwe. Ezo ze early warning systems bazikozesa naye nga bakozesa satellite wano wetwawanika ye yaffe bagibbirako nevaayo kakati essaawa eno obwetaavu babulago bwa early warning system mugenda ateekawo bakuba nduulu nti omuyaga gugwo kuba enduulu abantu badduke satellite yabalema okuteekayo. Amawanga amaanyi gazikozesa kyekimu ku kyalikoleddwa then ate ekirala wotunira ebitundu byaffe wano ebiri vulnerable nnyo. Tukosa nye chigambo cha bududa. Na hine bududa tumeme chikosa mwa exaggeration. Bududa ina magombolo langa atano. Kugonda magombolo ili affected. Ligombolo liye buru cheki. Gombolo li muli yisingo ku affected. Ena amara amari buru unji. Bali bebali muso zenyo. Ezi suse. Na hine amara amari yosma ya. Gondi mbuchibo kolo wate amagombolo langa amari buru unji. So, tuina kujanga tuli specific. Kitundu ki ekisinga okuba vulnerable kye twetaagisa early warning system. Nti no bududa waliwo kitundu si wonna. Tuleme ku exaggeratinga kuliirako ssente. Tugambe nti no wali livanywa mwambe Kasese n'ebitundu eby'enjawulo. Tutunuulire nature ya hazard ki eriwaawo eyeetaaga okulekako. Ku byonna bye tulina wano tewaliwo nnyo kyetaagisa early warning system ez'ekika ekyo. Kuba ebitundu bino ne bituukamu abantu baamu bamanyi ti disaster zinawawo olw'okuba tebalina kyakola baagala amataka gaabwe n'ebiki ne basigalawo bw'ovaayo abalala bajja ne basengayo ekyo ne kibalemesa mu bitundu byabwe
tulina kola chinti lwachi ebintu bya Uganda buli ekitandika kyonna tutandikira mu bilioni zigenda kola cha obawadde bichi byabagenda kola songa amawanga amalaga ina bye gakola mu situation ingeyo wano twali subident bali badde bazimba wo centers eza good evacuation nti ebududa tuvudde mu gombole wali tudide wa tuzimbia evacuation centers tuzu facilitators tutadde wana amastore aga mere emergency nebirala tutadde wa amalwaliro agana sobola okola ku bizibu webityo byenali subide mu budget wano nayo jakwesanganga wano mukirimu ennyo bajja kugamba sensitization workshop baziteke mu hotelo awo bagula obukyayi bakole ebiki sente bazispending nga tewali kintu kiri practical kyosobola kusongako eyo ali warning system tuwakwetaga okufuna ebintu nga biri planned biri intention nga bigenda kukola ku bantu abo wano kiki baalikoze musooke mukolewo resettlement system gye nakugambyeko nti amawanga ga China Jinping we yayagala okutereza China badira abantu abali mu ddungu gye batasobola baliyita tinkila makani desert mu ddungu ewala ne bagamba mwe tetujja kusobola ba protector tetujja kusobola batusaako leero tetujja kusobola batusa badira miliyoni nga ssatu ez'abantu ne bazijjayo ne bazisettlinga ne babateeka mu bitundu ebirala wogatta ebitundu ebiri obubi wano tebisobola kuweza kumpi na mitwalo 15 egy'abantu mubapulaningire mukoze buli facilities mubazaawo ekyo ekintu kibenga kiwedde biliyoni zino zisobola okuzimbira abantu communes ab'ebududa ab'enyamwamba n'ab'ebitundu ebyenjawulo bisobola obazimbira communes ez'enjawulo tusobola okujja mu bitundu wano bibwagise amatabanga ganategeetaaga nnyo abantu wano kubagamba bagalaba bayita wali ng'amazzi gatandise okulukuta enkuba bwe bateyatonnye waabwe ne bagalaba enkuba ekwata ne bagamba leero luno lwekutte kijja kuwa mubaterewo ebifo we basobola okuddukiramu evacuation ti abantu bano emufutukalo mujja sangayo obutanda musangeyo bukimweba mumale mudde mu bitundu byamwe nga bitubitereeza ezo biliyoni zaalikoze ebintu eby'amagezi naye bano tebalina kyamagezi kyonna kye bagenda kulaga kigenda kolebwamu ekyeyo challenge teri asobola kuwa pulaani nti evacuation plan egenda kuba bweti tugenda kuteeka ebifo ebiti ebyokusobola okutebirimu byonna n'olwekyo ebyo byonna mukola byakulya ssente government policy and service delivery bannaffe bano batugamba bagenda ku wasting kukolesa all the 7 billion okola early warning system kasozi the philosopher atunyonyonye amawanga gali bagakola batya na era bali aided by a very good satellite system so one tuna ku kubindulu tetulina satellite tetulina naye anya attachment bududa ewumbulukuka kitundu kyekye kyetusuubira kigenda kuwumbuluka nti kiwumbulukuka nga byonna tubimanyi era byali bibadde what are they doing there bakola yokyaba wati mutufuula abantu abasi kujja kumvumisa abantu tetujja kusukaawo kitundu kiwano kyetutamanyi tetujja kusukkako wano yebadde the investigator tv midweek media medium takumira mpeera batukumire tamabeera namwe